kino kyebayita saawa emu mukamba. Kino kyebayita saawa emu mu Kampala akawungeezi. Teekateeka za ssaawa emu abantu nga beteekera kafiyu ssaawa ziri embulemu abasibako enguguye kino kyekitegeeza nga bagambye essaawa emu. Balengeza ssaawa emu e Uganda kipisi midaala gyonna giri mu kuggalawo. Eno bagiyita ssaawa emu. Abayeteeka kudda wuwe ekyo kyebayita ssaawa emu ssaawa ya kafiyu. Kikingwa yangu emisinde ate eruddewo eri mukuba ejja. Ssaawa emu yakawungeezi buli bwolengera abalowooza kimu kati kudda wuwe. Business is not usual as usual. Ssaawa emu e Kampala buli omu bateekateeka kuddaka. Kafiyu kino kyetegeeza olaba nga buli mwagala kudda wuwe tewali kirala kyebanoonya. Thank you.
Wadandisa ndo kuduka